wajjanga obusagirira sipiika omwogeza simbo lokoli obadde muntu wa bonna Jacob Oulanyah otusadde nnyo obadde wajjanga obusagirira sipiika omwogeza simbo lokoli obadde muntu wa bonna omuntu atalina mpalana Jacob ne bw'aba akunyizizza ng'akuyita mangu nnyo mukanye tayagala mpalana mu bbanga ttono obukyalondwa tubadde tumumisinga ebiseera ebimu ajja n'abulawo kumba olumbe lumubala ennyingo muzeeyika gutolwanye nnyo Oulanyah ng'omufubyeko ekimala treatment n'owaayo Parliamentary mwebala okukuba Muzeeyi Museveni kusaasirako abantu b'okola n'ab'emirimu bagenda bafa kinnoomu kutebire gavana twamusubwa Father Lokodo n'ayitawo ye n'okatumba ku mugo gwa ntaana Jacob Oulanyah eyafumbisa Mukama tukusaba otaasi Jacob Oulanyah otusadde nnyo olwadde wajjanga obusagirira sipiika omwogeza simbo lokoli obadde muntu wa bonna Jacob Oulanyah otusadde nnyo olwadde wajjanga obusagirira sipiika omwogeza simbo lokoli obadde muntu wa bonna Munnamaasa Nsereko nafunye eggulire neekanga nakati ebyenda bintokota mbuuza Mukama kyazzaako ekyo Oulanyah kyatukanze nnyo olwadde bwalinga obusagirira ngenda okuwulira olwajjo bw'ate n'Oulanyah eyafumbiza Polo Keeki n'ayitawo yekiki ekitugumbula ababede n'ababika mwatusinye mwabika Kabaka Miyaayu mmwe kati ntwala kuno okusaba era eri bannaffe ababede tuzimbe amalwaliro agamala era tugateekemu eddagala bw'olinnya ennyonyi n'ogenda kawalumba akubala ennyingo nebulaayo okufa kukusangayo nga toweemulaga atunula kati nkomawo nanziika byafaayo by'omugenzi bana bameka balese mpozi n'obabuulira omusika kati nkomawo nanziika byafaayo by'omugenzi bana bameka balese mpozi n'obabuulira omusika Jacob Oulanyah otusadde nnyo olwadde wajjanga obusagirira sipiika omwogeza simbo lokoli obadde muntu wa bonna Jacob Oulanyah otusadde nnyo olwadde wajjanga obusagirira sipiika omwogeza simbo lokoli obadde muntu wa bonna Jacob Oulanyah otusadde nnyo olwadde wajjanga obusagirira sipiika omwogeza simbo lokoli obadde muntu wa bonna Jacob Oulanyah otusadde nnyo olwadde wajjanga obusagirira sipiika omwogeza simbo lokoli obadde muntu wa bonna. The story of the people of this region is my own personal story. God's grace lifted the people and lifted me and placed us all on drier ground. Their story is my story. We have come here to give thanks to God Almighty for His divine intervention that has changed many lives, including my own life. I thank you, Mr. President, for inspiring me at a personal level. When you called me at the time that my daughter was sick, and you had been informed about her sickness by my good friend, the Honorable Chairman Mao, of my problem. That was the picture that was taken in Arua, and the entire opposition turned around and said you were conspiring with the Honorable Nombat Mao. All Mao was doing was to tell the president that I was in trouble. My daughter was sick, and my son had just broken a hand. That picture created a lot of political storm. But my friend was just informing you of my plight. At that time, my son had also broken hand. You further inspired me when you held my hand and walked with me after my daughter had died. You asked me to stay in elective politics and serve the people of Omoro, who you call your people. At a personal level, you changed my life. When I met you in Bale and joined you in the campaigns in Tororo, you gave me something nobody ever can take away from me. As a people, we have come here today to thank you for the personal attention you have given to the region and to recognize publicly
your personal commitment in standing with our people when things were very bad. You, by your demonstrated commitment, became the beacon of hope for our people. It will be remembered for generations that when everything stood against the people of Uganda, against the people of Acholi, against the people of Omoro, you stepped forward and stopped it. We request you to put the same commitment in the recovery of the region. Continue with the same commitment to help transform the effects of the war into just outcomes for our people. We pledge our total support to all your efforts to achieve this. We pledge to mobilize support for the success of the government programs. You can count on us, Your Excellency. The history of the war in Northern Uganda will be written, rewritten, interpreted, and even misinterpreted, and even changed altogether with time. But the one thing that can never be altered or modified, misrepresented or misinterpreted, is that you stood with our people through thick and thin. Yes, you are the president. And yes, you were duty-bound to do what you did. But sir, you did it like an Acholi elder. You never spat when babies soiled your presidential clothes. In Acholi, an elder who spits when a child is carrying passes urine or defecates, that elder is called names. An elder does not spit when a child soils his trousers. And that's exactly what you did. You provided a leadership that made you a true Acholi elder. Instead, you handed over your child. After we sold your trousers, you handed over the child to your cabinet and said, this child loves me. The people of Northern Uganda love me. This program, support and help them. You handed it over to Parliament and said, this child loves me. Pass me the budget. Pass me the laws to help them. And yet, we had soiled your trousers. We insulted you, Your Excellency. We abused you. We denied you votes. And section of our own fought you for years. And each time we did that, you built on our health centers. You, through the school facilitation grants, built our schools. You, through the Local Government Development Fund, supported our local government. You, through the State House Scholarship Program, supported some of our children. You started special initiatives, special programs, and special funds to deal with the plight of our people. You are a true Acholi elder who never spit when a child soils his pants. So, Your Excellency, the one thing that even a person writing in bad faith or with bad faith cannot misrepresent in this story is your story of personal commitment to our people, their security, their well-being, which has continued to surprise many people. Jacob Oulanyah otusadde nnyo obadde wajjanga obusagirira sipiika omwogeza simbo lokoli obadde muntu wa bonna. Jacob Oulanyah otusadde nnyo obadde wajjanga obusagirira sipiika omwogeza simbo lokoli obadde muntu wa bonna. Omuntu atalina mpalana Jacob ne bw'aba akunyizizza ng'akuyita mangu nnyo mukanye tayagala mpalana mu bbanga ttono obukyalondwa tubadde tumumisinga ebiseera ebimu ajja n'abulawo kumba olumbe lumubala ennyingo muzeeyika gutolwanye nnyo Oulanyah ng'omukubyeko ekimala treatment n'owaayo Parliamentary mwebala okukuba Muzeeyi Museveni kusaasirako abantu b'okola nabo emirimu bagenda bafa kinoomu utebire gavana twamusubwa Father Lokodo n'ayitawo ye n'okatumba ku mugo gwa ntaana Jacob Oulanyah yafumbisa Mukama tukusaba otaasi. Jacob Oulanyah otusadde nnyo olwadde wajjanga obusagirira sipiika omwogeza simbo
lokoli obadde muntu wa bonna. Jacob Oulanyah otusadde nnyo, obadde wajja ng'obusaagirira. Sipiika omwogeza Ssimbo, lokoli obadde muntu wa bonna. Munnamaasa Nsereko, nafunye eggulire neekanga, nakati ebyenda bintokota, mbuuza Mukama kyazzaako. Ekyo Oulanyah kyatukanze nnyo, olwadde bwalinga obusaagirira. Ngenda okuwulira olwajjo, bw'ate n'Oulanyah eyafumbiza. Polo Keeki n'ayitawo, yekiki ekitugumbula ababede, n'ababika mwatusinye, mwabika Kabaka Miyaayu mmwe. Kati ntwala kuno okusaba, eri bannaffe ababede, tuzimbe amalwaliro agamala, era tugateekemu eddagala. Bw'olinnya ennyonyi n'ogenda, Kawalumba akubala ennyingo, n'ebulaayo okufa kusangayo, nga toweemulaga atunula. Kati nkomawo nanziika, byafaayo by'omugenzi, bana bameka balese, mpozi n'obabuulira omusika. Kati nkomawo nanziika, byafaayo by'omugenzi, bana bameka balese, mpozi n'obabuulira omusika. Jacob Oulanyah otusadde nnyo, obadde wajja ng'obusaagirira. Sipiika omwogeza Ssimbo, lokoli obadde muntu wa bonna. Jacob Oulanyah otusadde nnyo, obadde wajja ng'obusaagirira. Sipiika omwogeza Ssimbo, lokoli obadde muntu wa bonna. Jacob Oulanyah otusadde nnyo, obadde wajja ng'obusaagirira. Sipiika omwogeza Ssimbo, lokoli obadde muntu wa bonna. Jacob Oulanyah otusadde nnyo, obadde wajja ng'obusaagirira. Sipiika omwogeza Ssimbo, lokoli obadde muntu wa bonna.